kufungiddwa nguudo ezigenda mu kibuga Iganga ne mu kibuga Iganga oluvannyuma lwa His Excellency okuvaayo n'agamba olwaleero agenda kulabikako mu Iganga okusaba okw'okununula ensi yaffe kuba we tutaasabira ensi yaffe tewali agenda agisabira Mwami Museveni Nseena agyenoonyezaamu bibye n'abasumba baayita okumusabira tabayitanga okusabira ggwanga wabula baba bagenda mmusabira nga ye omuntu ye buli kimu yeenoonyezaamu bibye Uganda talina kyajagaza Uganda ajagala mu ssente ze zokka naye His Excellency tajja kukowa ajja kulwanirira ensi ye n'abo abatono abamwegattako kati okuva lwe His Excellency lwe yeegasse awamu ne Dr. Kanukiza Besigye ne Erias Lukwago United Forces of Change kati Bobi Museveni kino kimubabbya omutwe anoonya engeri gy'abaawulayawula ayagala asooka ayawule abawagizi ba Besigye n'aba Bobi Wine abaawulemu makati kubanga ye tayagala bakwatagana akimanyi bulungi nnyo enkwatagana yaffe tesobola kuba nnungi gy'ali kuba Uganda bwe mba mukwataganira wamu nga bannansi bwe mwegatta ekyo kyasinga okutya era ky'ova olaba ayagala nnyo okujja His Excellency mu by'obufuzi kubanga yamulabisa n'atutangaaza Uganda entuufu luli twalondanga bulonzi nga tetufaayo ani afuga ye kasitoliya n'onywa ne weebaka naye kati tufaayo nnyo ku nsi yaffe ate alaba abavubuka abato bettanidde nnyo okwagala ensi yaabwe ate nga luli twali tetubifaako kati kino kye kimubabbya omutwe kati ate bw'alaba nga abawagizi opposition beegatta kino kimubabbeza ddala omutwe era anoonya engeri yonna yonna gy'ayagala abaawule yawule tuleme kubeera wamu aba Bobi Wine tebakolagana n'ababeesige naye ng'ate ffenna ekigendererwa kye kimu ekigendererwa bwe kiba nga kye kimu kiba kitulemesezaawo okununula ensi yaffe ne tusobola okugijja ku nnakyemalira ne tugirwanirira n'ebeera yaffe nga bannayuganda kuba buli muntu ayagala ensi ye ayagala ensi eteredde naye tetulowooza nti abazungu oba abagwira oba abantu bonna okuva nga si munnayuganda agenda kujja alwanirira ensi yaffe ffe ffennyini ffe tulina okwesitukiramu ne tulwanirira ensi yaffe Thank you.
By the way, we don't know what's up.
Solo va.